wetonde sijja so tugenda kutta amaaso sijja kwetonda omumpi agaana kyotaibuzi mata nani sijja kwetonda netondera ki polina ekirala kulinzi okusoma kuzeemu kumasente katidi zona batembira 16 ku Mande bakane class bazeemu tegere bazeemu weekend nawo sogajimenti abazadde akasente katidi nyo naga tukoze tuyambe abazadde yaddalambi tegete alasomero ganyiga Stuart negambe essomero omwana okudda ku ssomero full speed structure kale 80% wabadde asasula miliyoni emu ekirede bro kinana agereko n'ekinaana tegete abiri babanje bubanji naga tukoze kyokuyamba abazadde mwe abatalina kasente bulungi kyebakoze naga kati omuzadde obwongo bwo bulina kweyirira gwe n'omwana we ogenda ofuna omwana basale baga baseka tuzigabe naye besi kukuwomba omuzadde obwongo obusaza kyekana bangi abaana omubasale zisobola okugaana nga mu mpale towera kyokka nga n'obwongo towera bugaanye amanye ekito n'ekiriwo obwongo tebusobola kugamba nti kati tebulina kintu kyonna tebubanga lubuto kati Morris ataddewo agambye kale muleete abaana bakole ki ayina n'essomero likola wakaliga mabega twaliyo ng'atikkira bwe basomesa abaana ye taata oli mutugulaba kati agamba kanziriza ku bazadde kusoma kukyali kuzibu tukoze tutya abazadde bali bulala kasente kati abazadde mugenda kujja omwamu ofisi edimaaso yagundi wakirabye amasomero mukulu geyaziba e Rwanda wagalabye asinagala sanakuweereza tonnaba kumpeereza gampeereza omukulu yazimba amasomero e Rwanda yamanyi amasomero agamba tugamanyi kasana yitaazi tumwebaza ate nagendaweza emyaka 8 yagiwezezesa ekiwezeza kati aveeko jajjawo akadosula musuuli omuwembe ejja yatukomera ku 8 ewammwe bakoma kwembeka wano nze simanyi nze nize kumpira nkibe basala kale abasajja abeteeseteese twange tufunye abanaafe basale ali ku mulyango yingira abajira esomero tebukaaba dawe gwakaluteekamu butto olagambye esomero olugi lufuwe yingira omuzadde kamin amanya kisitu isima oviriddewa wange ayimini gyobeera matugga oyina omwana oyagala kijasi P7 basali nyamala esi bulungi asijukira bino tamu ya yunebu P7 abadde tajuzanga yajuriza ku ssomero ki wangi yajuriza ku ssomero ki gyabadde anti gyabadda nati kati wanibanga mugabo ka basali kozi kamukali kajja wanajja awa P7 tumuwa pozi ngafuna esenior 1 kati nkole tupaku magezi ki genda omale fees asina teteeka nyandikatondekingenge tetumwa basale kati olede yajjuza ajamalire wano ewo woba olina P7 bireke kisitu talina mwana okkiriza tumuwe musekende kale mpesenya wano yerina ateteekayo kale P7 omwana yani kisitu ani Bashir gwabadde kisitu ani Ishima kisitu Bashir P7 mwaka ogujja senior 1 kale Mafi ebuzabinano bya Mafi ekyolitako wasomako nasomako nga muzadde yenna obwongo bwobusaza nange sigenda afena tusaba Katonda olaba bakisusa tusabe basokana kuyimba soka iwekaawo musumba Alozias wampita amanya ga kisigwabe mubasumba bonna olabyoyo nzingambye Alozias ntuusa abakazi nekyenyongedde wekira ngambye Alozias
kimala nange era gwendika Aloziasi kwalo oli wakola Aloziasi kisiki mu Uganda tumanya Aloziasi ogwo bali babiri ani matofu jolo tafanga akyali mulamu ulabona ujali mulamu kalimu kakusaba esale kusaba omwoyo omutukuvu ngazze nze sinza kusigala nga bwendi batandikawo tambula omwoyo omutukuvu nze sinza kusigala nga asumulula byonna ebyansibo kiddemu ekyo kusigala nga bwendi nambyakola tya asumulula byonna ebyansibo bwedda asangula amaziga gange ayugumya byonna ebyansibo bwedda nze sinza kusigala nga bwendi batandika osaba kwebaza sebo Mukama Katonda wakutukuteesa Mukama osanira etendo ekisyandisekuna Mukama Katonda wange obadde omukisena nga tamba obadde omukama Katonda wange osanira etendo osanira etendo Mukama Katonda wange olimulungi sebo Katonda wange sikulaba ebbaga Mukama Katonda wange osanira ettiba erinyanyigambuke yemagulu Mukama Katonda wange erinyanyitirire bigenzo Mukama Katonda wange olimulungi sebo Taata erinyanyiga etendo erinyanyiga kitiibwa osanira sebo olimulungi sebo olimulungi Taata kabikesera kabikettegulo walekese Mukama mukyala musaba lwaleero swama kaganje swama mire yange swama kitalo kyange kika kyange ekyalo kyange sebo Taata mukobola tulinyanya Yesu sebo ulinyanya Yesu osanire etendo sebo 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 ekitiibwa sebo ekitiibwa sebo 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 pulo service yawedde dda abantu bagenda kokola bayayise mwoyo oyimanyi obadde otula nenjula gyebasooka batula nti all that glitters is not gold tokategedde all that glitters is not gold sibuli engekimasa amasazaabu kakati soka wetonde ate netonderaki nga ne Katonda nyini mu Bible mwekiri yakuwandiikako and God looked at what he had created and he was pleased netonderaki nga ne Mungu musanyufu ku kyeyakola zemanya byonna Yesu yabireeta mukkiriza kulya kyamisana wazaakayo kati mulowooza ngenda kuwunya kagalo kakati siwati bamanyi mwine ebize siwati nina ekintu kyenazudde saba zino nga etuuza abaana ku masomero buli muntu addukira eri Katonda amusaba Katonda nyamba nfune fiizi embeera yembi omwana ngaddeyo ku ssomero abangi temutwokya kyekiganyi temutwokya mutugambe kati olaba kakalugalo kakuba lugalo lekatereera ekyo temutugamba zenda luwanvu okimanyi nolwabanga luno n'ebino ebintu okulinya mu Uganda zafuuka biise sikwakana ati tolwabanga luno nga lwe lunyiga ennanga motoka zovugaza ennene naye kati ovuga lululana lolowooza lulunamala naye kati sebu wamambadde mbagamba saawa zineno Stuart buli muzadde ali mu ssaala aba Mukama Katonda nyamba nfune sente Mukama Katonda nyamba naye ekintu kyenazudde lwaki Katonda tubaanukula oluusi abantu betusaba nabo tusakosa Katonda otuwulira tusaba bubi si kusaba bubi naye abantu betusaba nabo oluusi bali musala Katonda owulira essaala zaffe abantu abe tulindanga nga tuli mu kyayi nga tuli mu kusinza Mukama Katonda ngaobe Katonda nowakwewombe olinakuba oli muwombeefu nnyo weewombeeke Katonda akuli obe mukakka ogenda bwenu baganga basaba kataatawo olina muwogalira tosobola mpolampola oyakugamba muzeeyi bateekereyo mutwala batusereza ensasira balima ogenda bwenu baga lusanga basaba gowulira abakatiki nga basaba Katonda abakakka
ogenda mu basiramu bawula n'okwawula eri bakazi bakyala eri abasooka ofune wuzu ogende oli munyonjo kyebasaba kyekimu